Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Moko, sema zinga wa Asia. Mujenga kwa jamii tu sa kenga lokansi. Kama mtambo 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 la bunge. Mwenyewe unenyenda kusema zinga Afrika. Bana yego na mna bala msisi zako bali kusema zinga Afrika. Kanspirenti mwenye bunge. Mwe bali kula mwe bali kuwe bila mu. Ati mwe bali kuaga nasi ya mwe. Buri chibuga chenye msisi zilo kubela. Bembala unenyenda kugwanga Uganda, e Kampala Uganda. Kanspirenti mwenye bunge. Mujenga bali kuu. Mwe bali kula mwe bali kuwe bila mu. Buri chibuga chenye msisi zila. Abali mbutari, abali mboda boda, abali uruda mwana wafuka taksi, abali makaga, mwana mbala msi zako mwana. Njala mutambuze vidi ili kubanja la bantubanji bajibereko, then tulioke tugende tukule echidako. Ndawoza, so kempi sewa maoli ya gano, ndioke mawe chibularoji, mbawena kalozo, tulioke tugende, kamalo kuhisa maoli ya gano, mbutufu goga gende. Alright, maloku isa maoli ya gano, na uga veo tugende, tukule bilala. Kwa saka la bari sanyo nyo njala bwa maori de gano tugayise wo tugende. Alright, njala tegeza mwena bana Uganda bali mugwange lya Bungereza kana karango kanja ulo kako ataku mwena mwari muwangala na ye nabako kana karango kanja ulo njala tegeza bana Uganda mwena abangali mugwange lya Bungereza. Yerasitiro kano karangu kanja ulo. Nti waluo omkuru ono nga ya wangala na mwe, ilana katacha wangala na mwe. Omkuru ono amanya ge ye Charles Chachi. Owa ye ita Charles Sali. E Uganda jie akulachi javanga agenze. Mwababe le Mungereza atina kubira mu North London Enfield. Omwami ono mekwano jija wangala na Mungereza bamu tikofuna njibwa. Okubanga batwali ebintu ebikaluwe po n'ensimbi za obubu mabwawe obuwira ddala mutwala gumogwa pound. Naye mukulu Charles Chachi oba Charles Sali amanya njala googera ng'ambatirako n'ebifaananyi ebiraga omwana gwenjogerako wano saagala mugenzi nti omusajja ayogera ku muntu gw'atamanyi. Omukulu ono yono wano njala mwogerako nga buli omu amulaba. Omukulu oyo njala mwogerako buli omu nga amulaba. Yoyo mukulu Charles Sali oba Charles Chachi bwato gemanya geyita nga wangalia mugwangalia Bungereza ne recent yadda ke Kampala banele bamuwe ensimbi zaabwe okubanga zibatu size Kampala te yasobola zitu usayo njara boy fana nyibinji nyo tusobola okuva ku program yetu gende ku ndala njara boy information ye no tusobola kugenda ku bintu byo mukulu yoyo Charles Chachi oba Charles Sali yabula n'ebintu by'abanda Uganda banne ababadde abawangana mu community era bambwa n'omutolo gumogwa pound teyagutuusa n'abeerako ke Kampala n'endooza yakomyewo n'asiniki nga nayingira mu Bungereza nga looza tebategedde mwali naye ng'ate yayingira looza abantu bagenda mutegera nti mwali. So ye mukulu oyo Charles Chachi obayita Charles Sali yoyo omukulu oyo bulungi nnyo bamugulako omusanga leo mainti abasajja bafere babeera n'obuzibuzibu bwabwe basajja si bangu nnyo era bwati asobola okubanga asurvivinga naye njera bategeeza nti omwami ono era yagulibwako omusango ku police reference number SD ngenda kuzomweza 3 mulumu omwezi ogwokubiri mwezi ogwokubiri kuzomwezi yagulibwako omusango ku reference number SD 31/02/07/2022 amanya ga matufu yeyita Charles Chachi oba Charles Sali e Uganda abera mu Northern London Enfield aina omuchala n'abaana era omwami ono akolanga security guard abadde family friend w'abaana abantu era nga atira nnyo okweyuna emikolo gy'okusaba mu kusaba mu chache zenjawulo mu gwanga era Bungereza atira nnyo okutambula okudde Uganda era nga yasemba yondo z'okutambula atambula n'ozomeza abiri mu bbiri mwezi ogw'omukaga mwaka 2022 era n'atuuka entebe n'akola ebintu bye awo yamisinga n'ataddamu okulabikako mpaka olwaleero bwabuze n'ensimbi z'abaana Uganda bonna abo obutwalo gumu ogwa pound we po n'ebintu ebikalu byatatuusanga yenna amanyo mukulu Charles Chachi mutegeeze nti akwate bulungi ensimbi z'abantu n'ebintu ebikalu byateekayo asobole okuba nga biddiza banyanyi byo awo nno nvuddeo sigenda ku lwawo katika ngende ku kalowoozo ka leero tutandike video eya leero. Alright, ntumiddeko mwenna bannayuganda buli mujo sinzira okulabya video eno kansulenti buli bulungi mujibale kujja mutusa kengalo mwe balikola njalo tandika na kalowoozo ka leero.
Akalozo kariro kagenda kubera ndo kanyivu katia. Akalozo kariro mkaji moturu wali limu mwena jemba deyo. Namula bensonga nga vizitambula kushow media okura diversion na bulichimu. Nenjara bagamba. Tuino engombe egamba mkalozo kariro ntumwana mujimu ava kongozi. Buti yontena nyo bagamba anti empisa zo mwana ngari kusumera wa mkomendite. Mutena nyo zesi gama kono zitu nule. Nemu egende ze nyempisa zaba na bana singo mjizibela zaba za deba awe. Ila wano rumu ndabagamba konti nga tonu nakuba mwana nga akozo musa angu ndoba zize chukuru echa nagumara. Gwe kenjini umuzade soka wetu nule. Omwana na bitu vya akura abijewa. Soko ze ya katambi kema pega mbuto ugu wakura angabi nitu chi. Ila mize chijolina. So nino kwe mbagambi wano. Nti mwegende ze nyo ebintu abane bakura kumasole. Ilo mtu chakura. Abintu vino baba abisikila busikizi okuba kumusayi guwa mzadewe. Ebintu bino baina emize mingi nyo era najibasomera ku kolala wananga era batageeza ekintu kino nkijja mu kowere erimu mumulabira ebigenda ku maso ku social media nga ebintu bitambula omuntu ajolonga avuma ayisoga kurugayo mu nsezi tuliranye nokukola ebintu bingi bwe bityo so nno omwana n'ebintu byakola mwenna abatabimanyi Sylvia ebintu bino nekitawo yabikolanga lwakubanti ebbanga yabikoleranga tewabiranga wo social media wabiranga wo mainstream zi TV ne radio kubayisanga bwezimu zero video katwe Muna msafi ni mwayaito kusige nzilo, no kusaba MP tambi, wakulembeza wa ita. Wepo, no kubasura government zawe, nga ita mungeri yoku somoza, no kutinkule ntaro kukuduga kutu kusule jinja mchisaka. So no mwano nubwa manga akule bintubi, temuwe mwye bichibi ya akula kubanda bagamba, nti empisa zifira kumugumba. Nyo mtu ye nazara, chizibu nyo empisa ze okumufira ko, wabako mwana yike njini azituwala. So ebintubi ono mvubu kabi ya akula, biona biva ku ngozi ya kitawo yose ndi bahabura utabase mutano wa kanisi atemezezele saka bisibe na nyiri toilet so omwana ono tumumenye tumunenye mpola netu mainti ebikola bino byonna byonna kitawo yalikola so no akakabadde akalozo ka lero iranga njagala batwala mu kigula ruji chali ndi okwengende ku program into for yandese all right mu kigula ruji cha lero techigenda kubanti ngabuli jomo kisobira kano ka ene chile chukula roji chalero chile special nyo elange chukula roji chalero kugenda kubeira kwetonda walo grupi yaba antu chika chaba antu chingambie mpisewo kwetonda kwa wabe kunu kuruwaba na Uganda nti nikuruwaba antu wona grupi yaba nyo basu melanga mwesoma bifunga sina soma kwetonda kuno okuli mo chukula roji chalero njila muta ngile yose kibahuru utapesele mtanu wakari jinsete kibizide sagabisive mutabani wa muhozi kanyirugaba jini tikemba baziwe po mwena bana Uganda abali mu Uganda kati chukula roji chanja la chigende cha muhozi ne tata huyo seti bahabula utapasira mtano waka lenyisi ya leta mzeze de nsanga visive nti njagala muulize chukula roji chari ne kugenda kubera kwetonda era mugenda kulya bulungi nyo tugenda tandika bwe chukula roji chari chibanyubine njagala mukasale mukasindi ke kubuli social media platform yonna weli katuka ku bantu bantu kubanga tukoyo kwe mabaza katandika katya katandika bwe kati kagamba nti eri bannayuganda mwenna ekibiina ekyabanywi balujuju bawaddanga kyetuyita Uganda Drunkards Associations Limited nkiddamu ekibiina kyabalujuju bawaddanga mu Uganda kyetuyita Uganda Drunkard Association Limited kituusa okwetonda kwakyo eri bannayuganda wamu ne banna Kenya nga kibasaba mu kiso kibasaba okubetondera olw'empisa ensiwufu ezayolesebwa memba waabwe omujja mu kibiina kino abaleeta namalamu wadde emyezi omukaaga nga yakeri jasitalinga nga memba waakyo okusiwuuka empisa bwe yavudde mu mbeera n'anywa ebyo ebiteeberezebwa okuba nti yanywedde entabaaza bakadde n'asooka waino okkoma n'asiwuuka empisa n'alumba eggwanga ery'omuliraano ewatali bantu banywa mwenge nga ye gwanywa so nno kulwe kibiina kino ekya Uganda Drunkards Association Limited tutuusa okwetonda eri bannayuganda mu butyo baswazaffe ng'abakulu abakulembera ekibiina kino n'emmemba ono omuto era omutamiivu Muhoozi Kanyirugaba nti ebikolwa eby'okusiwuuka empisa ng'amaze okunywa omwenge n'okusala obwayi n'okwekojola mu mpale wepo n'okutandika okulumba abasajja n'abakazi abatanywa omwenge ku ggwanga ery'omuliraano kyatufuddenga abatalina mugaso mu nsi muno so tutwala okwetonda kwaffe kuno nti mutusonyiwe tugenda kukola kyonna ekisoboka tulabe nga tukangavula omutamiivu ono kuba wanaava mu kunywa omwenge n'agayira oba bwanaava mu kunywa omwenge n'asukka we yandikomye n'agangayira
Chitegeza ati chidako ajja kubanga atu sobulabe obulabe obwattabu nnyo eri abantu abatalina musango. So kulwe kibiina kino n'abakulembeze ba Uganda Drunkard Association Limited tutuuse okwetonda kwaffe eri bannayuganda wepo ne banna Kenya abo abatali batamiivu naye nga mwalumbiddwa omu ku batamiivu bannaffe Muhoozi Kanyerugaba ono gwe tuyita genetically modified genome. Omanye ekigambo genetically modified genome z'ensigo enjingirire eziri awo ezikula ku speedi yayiriri butyo naffe tutuuse okwetonda kwaffe eri banna Kenya ne bannayuganda nti banne mutusonyiwe olwa mutamiivu munnaffe ono yakajja mu kibiina obuzibu yaleese ku ggwanga lya Kenya awatali batamiivu so ng'ate ye alina waakuma mu Uganda kubanga tukkirizibwa okunywa n'okugangayira. So nno bangambye mategeeze nti mukkirize okusaba kwabwe kuno olw'ensonga nti ekikula kino bw'anaddamu kikola tugenda mugoba mu kibiina kino. Era ku lwe ekibiina kino ekya Uganda Drunkards Association Limited bano bakiyimiriddemu omutonde okwetonda bannayuganda bana Kenya kuli chairman Ssegamwenge, kuliko vice chairman Ssemuwemba, omuwanika Namalwa wepo nomunnamawulire Nankanja ne batuusa obubaka buno obwekwetonderera eggwanga nti mbasonyiwe ku lwa mutamiivu munnaabwe Muhoozi Kanyerugaba okuyingirira ensonga ezitamukwatako n'atandika okuyingira abantu batali batamiivu. So ku lwe ekibiina kya Uganda Drunkards Association Limited abakulembeze baakyo okuli chairman Ssegamwenge wepo ne vice chairman Ssemuwemba, okuli omuwanika mukyala Namalwa wepo n'omunnamawulire mukyala Nankanja batuusa okwetonda kwabwe eri bannayuganda wepo n'eggwanga lya Kenya. Kankadde mudooza mu lufuutifuuti ne bannayuganda bakategeere. Okay, this message goes to Kenyans, and this message comes from the Uganda Drunkards Association Limited, situated in Kampala. So they are here to apologize on behalf of Uganda drunkards that they are very sorry to all Kenyans, and please accept this apology that we are here humbly ask for forgiveness due to the acts which their fellow drunkard, genetically modified genome, Muhoozi Kanyerugaba the son to Museveni, which he went on to abuse Kenyans and entire Kenyan government, where he said that he can attack Kenya within 2 weeks, he can capture Nairobi. So on behalf of all Uganda Drunkards Association Limited, we apologize and we promise you this won't happen again. On behalf of this association, this message comes from the chairman, Ssegamwenge, vice chairman, Ssemuwemba, the treasurer Namalwa, and the secretary for information Madam Nankanja. So that message goes directly to Kenyans, and please accept our apology on behalf of Uganda Drunkards Association Limited. Kansudenti okwetonda kwaffe abantu bano banakulya bulungi nnyo kubanga ekibiina kyo kigambe tekijja kugumiikiriza mpisa zino zamutegedde bulungi. Kikibadde ekigulooji kyaliro munatusonyiwa tuba tulina okwetondera bannaffe bali nti twafunyewo obuzibuzibu era ekibiina kino kyetonze ku lw'abanyi bannaakyo olw'ensonga nti omusajja ono yavudde mu mbeera n'alyoka akola ebitajja. So ekigulooji kikomyawo kantandika information eyandeese. All right. Mu information endeso lwalero, njagala abasajja n'abakazi bali mu Uganda mutegere nti Uganda emugira besiweri. Uganda eri mbuzibu obw'amaanyi nnyo era njala bategeeza ekintu kino kyonna ekyavuddeko ebintu bino byonna okubeerawo kyavudde ku mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu okukola press conference n'ayita ab'enganda abakola b'emikwano okujja okubeerawo ng'abasaale okunoonya n'okubuuza ebibuuzo gavumenti ya Yoseti Bahalotamusere mutano wa Kalekezi Nsiyaleeta Muzezi Zedde Nsanga Bisibe okubabuuza ebibuuzo abaana baffe abawambibwa bali luddawa era ne tuteekayo mulamu atugamba nti bring back our people, mukumiwe abantu baffe bonna abaawambibwa. Naye kino tekyatambudde bulungi eri Yoseti Bahalotamusere mutano wa Kalekezi Nsiyaleeta Muzezi Zedde Nsanga Bisibe wepo n'akabinja kaakaaba temwakaababbi ne basalawo baleete diversion. Mu diversions basooka kuleeta basoose ne baleeta ey'omwami ono gwe bayita Lwasa awasa ku mmande n'olweggulo naye nga ne gwawasa tasobola mufunisa lubuto ne webuuza esenja yalina zaaki oyo bamufudde kyakulabirako kubanga bamuwadde media
asobola kubanga isa amawulirege so jara bategeza nti omukulu onulwasa yomuku part of the state abakola media diversions nti awasa buli mmandi lwa kubinenga ligwa wasata sola mufunisa lubuto wadde okulaga okasaini konanti yatadde mu sisege bagabe yamutede mu sisende alina omulamwa gwakola so omukulu ono butongole diversion zaani teziri yawo ne zireeta omukulu ono yadde agenda okukola concert gravity omutunagizao kulumba Robert Kyagulanyi ssentamu n'abayimbi abalala ne kigaana kati yanategeeza mwenna abaana bali ku TikTok nayogera ko omukyalo gwe nayogera ko nembaga nti omukyalo ono bamuteekawo nga state agent yajja nannumba ne muleka ne fine ne mutegedde kikyali oyo y'omu ku muntu ali ku mitimbagano gya social media nga TikTok aliwo okukwata amawuli n'okubabuzaabuza okubajja mu mboozi mulina okukola oba okukola emirimu gyammwe musobole okubanga mu attention ndoza mulabye n'ebintu byali mu kukola oli mutegedde bulungi nti ye muntu wakola diversion mu kitegedde muzi omwaye buli muntu gwenjogera ku mutekeko eriiso kubanga information yange eva ku tebera eva ku source muteke keriso bulungi nyo mukitegede bulungi nyo ya mukiteke ko bulungi nti yo mukyala naye is part of the state era ali mukola diversion kushuchumbide nembera ko echo simanya fude yanye doctor yakoze chi nenga mukimanya bulungi nyo nti mukozi wa state nabi abadda zakola mukitegede bulungi echo nacho mvudewo then nebajja batandika okuleta genetically modified genome mohozi kanyirugaba mohozi laga mohozi laga yaze mpola mpola nga anonya public attention okujja kukiri ekyokusaba abantu baffe olukuba message yabadde mbazo kubayingira by the way sinagenda ngira tegeze gwanga lyona buli muna Uganda ine yabulwako omwana mukulondo kuwedde e chances ziri 10 okubanga omwana ojali chances ziri 10 okusinzira ku information yenfunye kuba mbana abantu benja uru ba survivor bagamba nti abana basinga obungi bate kwa mapipa gasi okusingira da mu bibira mu bitundu by'eruwero na Kaseke mu Wakiso mu Bende Fort Potro wepo n'ebitundu by'empigi ng'oyingira luka ya Luwera abaana bangi baatokomoka era waliyo mass graves ezizikibwamu abaana abawambiddwa so chances ntono nnyo baganda bafaba okubanga gye bali kyokola nti Robert Kyagulanyi ssentebo yatadde nti bring back our people kyaleetedde muho genetically modified geno Muhozi Kanyirugaba okuba nti alumba Twitter atandika okutinkula entalo yatandisa kya yasoose n'ayagala alumbe European Union ne kitakwatayo n'ayagala alumbe ka America yalumbyeko na America ng'ajogera ebigabo bingi America omanya omuzungu bw'amanya obunafu bwo amanya gwakuteeka ne batamuwa time najja nga bambalira ebintu bino bali mu state nga nakitaye in fact ba celebrating okuba nti tukapicaliza maulizo olbakukapicala meza muli almost for 3 days bakakapicalinze era kitemu musanyufu nnyo kati kye baakoze ne bagaana okatulumbe Kenya naye nga Kenya no message eyayise njagala banna Kenya mu kitwale engeri serious mu 7 takola statement nga talina kigendererwa takola statement nga nakigendererwa banna Kenya mwegendereze nnyo ku kiyinza okuddako mu ggwanga lyammwe kubanga ono musajja alina mission ya kapitalinga mwanga munana abenga ye yani ye sultani wago obanga ye empire ye message eyo message mu kigendereze so bwe yakutte ku Kenya olwokuba nti Kenya baagala nnyo ensi yaabwe ate nga zezimu ku nsi mu Africa ezikosa social media gamba ng'obwenyi bw'ekitabo Twitter ne TikTok bo baliyakitingiddewo okumuddiza omuliro ono nafuna kiyabadde ayagala naye infact yabadde alibedde okufuna audience naye tugamba wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzikanga oyambe muyambe ekkiriza enswaswete yanula yereege endagalabi kijja kitya genetically modified geno Muhozi Kanyirugaba Muhozi Laga omusazi w'ogwayi mu mpale bwe yagezezaako okulumba iyo ne kigaana nalumba USA ne kigaana nalumba Kenya n'afuna reply naye kino kyatuyambye nti ndife bannayuganda tubadde tumanyi obusiru obugwago obutoletole bw'omuvubuka ono to the extent nti beyond the borders badde tebamulozanga kukumanya ntegeera ye reason being omwami lwe yakaze tweet Kenya reacted with immediate effect ne bategeera that person they are dealing with kati bw'okola ekintu kino okulumya omuntu naye ate obuyambi muyambe kati kino kyatuyambeko nti omuvubuka ono alina already international sanctions travel bans ezitamukkiriza awantu wokka we yandibadde afunira obuyambi singa abayise windows wandibadde Nairobi Kenya but okusinzira ku kyemanyi ku banna Kenya nti baagala ensi yaabwe gwe olunaku lw'olinyenyi Nairobi nga windows ziyise bajja kuzikirizaayo ekino nkikugamba olunaku lw'olinye Kenya nga windows temwina walawo mugenda ole nawe ina ban olunaku lw'olinyenyi Nairobi Kenya mwaga kana omudwaliro nebategeera nti wabadde bajja kuzikiza omusawo ali kuzikiza ngote mwimu okola ebintu nga temanyi kigenda kuvaamu Kenya asinga nayo banna Kenya bakimanyi kati nkugamba kino kyewakoze walaze ku international level entegeerayo naye ate bambi omwana ono tumusaasire tumusaasira tutya
mwana mujimu ava kongozi. Tata ainamu akajabangu. Akajabangu kwa tata yakasikira ku mama wa Esteri akokundeka. If we blame Hoz, the grandson of Esteri akokundeka, we should blame him. Or we shouldn't blame him much as we do right now, because we need to look into the history. How come Seven is behaving like a cow? How Mhoz behave like a cow? Because they have a history that they are the grandmother of Mhoz. She was mentally sick. Esteri kokundeka inaka jabangu. Kanakaba jabangu kano, Seven yasoko okafuna. Era mulembe gwa idia, mulembe gwa obote. Obote ya mwesitu wako na mwotu wala komo Eastern Europe kumuja njaba kajabangu. Kati Museveni wabanga bamu tuwa mwotu njaba kajabangu kajia kunina. Kati atono umwana ina kajabangu kaji kumanga kati agata kao mentalite na agata kajabangu. Chupa tutegeza tuina mproduct yao. Nga it's a timing boom ileo yuzu kwa biki sawa yu. Nabuchitikete mwungi njyo. So we should look into the history. Oni ya jate okutuka wano okubanga ategele. Sati tukudu na futuwele tumanyi wano lokale. Kati international bamanyi omutu kubadilingana ye. Is physically unfit, is behave like a cattle, omagozi talina, ayogeranga bwayagala, nenga te history asoma nti yasikira ekibi sikira ina kajabangu ku mutwe. So namutegedde bulungi nnyo. History atulaga nti mama wa Museveni Esteri akokundeka yalina kajabangu mularu, she was mentally sick. Museveni previously during the Botes regime, Museveni was admitted somewhere in Europe. He was mentally sick. So the same applies to his boy, Mhoz. So we shouldn't blame Mhoz as much. Kubanga tuina mula gabula zichana. Mwana na imu laru. Katibaga taka o mentalite. Nibaga tovusiru. Nibaga tokubanti bali ya utepate gerida kone. Nibaga bana abasajja. Watu fugide kumunu. Propaganda blackmail. Nenga magizite bagi. Nibagi na matono. Kwa mchito gede burungi. So katuwa teke. Kenya teke de. Nti okay. Ujotu uzama na Uganda wachibaga. These people suffering from common mentality. Now we know. Buliyo wale mani tumunu. Tutumuwa iliza buwa. Nibasu bodo kekspirinja kukubusiru. Nobu guwa guwa we. Kati, okumanya nti bana basajja basiru. Bwe balabye kikutomolio, kubanga Kenya kintu kya tre serious. Jukira Kenya naba historical, abamanyi history wa 70 wayogera ku kintu kiberawo. Remember we had somewhere near the board of Rwanda n'agamba nti, President Kabyarimana, people are telling you that Museveni with other Rwandese who are situated in Uganda, they are planning to attack Rwanda and they take over power. Aka video nakazanya ku mwaka wa sekali namna kadiri itinga. Waitawo mwaka gumu chiye wakana debachikola katano chiye yogedde banna Kenya tebachitwala just for granted tebachimanyi bulungi nyo ndipo basobola okukola ekintu ekyo. So banna Kenya bali well bamanyi kichigina maso muchi mu Uganda bachimanyi bulungi nyo. So tebachitwala for granted chovula bamukoze echi bamwa attacking zeneka tebategeddo busiru ku international level kweli. By the way, baba malirize echo ne batuza meeting ya and was yabadde batuza meeting simanyi batuza meeting ekusemwai ne bateesa kubanga bajena za mambari baganti, we should arrest this boy. Ni waba umu ya wagambi, no. Ni wamu tuwala meeting game. Ni wagamba, no, katukulechi ntuchimu. Ni basara uwa mje, bamuje, bamulinyi sedara. Ni bamuje kwa umulimu. Bamulinyi sedara, bamuje kwa umulimu. Katikino chale chongira kwa information, niti mudukile kwa echo. Ono guy, wadewamu muzanta ina umulimu. Ne okumufula jenu, chiba chitegeza anti, bamu preparing uku wanti, anytime bazi mufumia maje, ni wamu letanga civilian. Sivili anajio kwezi mba kuwa Museveni mula antayise Windows. Katimuchidi ndeko jebuja katumuja kila nga mfunumiza maje. Na mpreparing mwakumule tokole chincho na chaino kola. So, tembela scared, oba tembela surprised if you see genetically modified geno. Ataluwana anga koko front. Uwadetagena koko utaluwa abu miunga. Uwadetagena koko utaluwa abu miungu kuhiga. Uwadetagena koko utaluwa abu miungu nanga buruwana. Uwademutaluwe mbua. Taludumi na anga koko. Kat how dare you no leta geno. Gogamanti yasume Sandy Hurst. Nenga tuchima inti Sandhurst. Yemuku universities ezama je ezi singo mwenene monsiyo na. Nga the moment omu kuba trainee bawe, kuba kuba student. Singafu na chitibu wacho namba je chinene wako timba wali. Nti congratulations. Na ene mwenge na kuwebisa iti ya Sandhurst. Tebana timba konti Mhoz kanyirupama genetically modified geno. Congratulations. Kubanga teyamara ko due to the problem of cow mentality and the history. Of wanomutaka gamba kafama nyaka. They have a history of a mental disorder. So they know that the guy is suffering from mental disorder. When you add mental disorder and cow mentality,
You get madness plus. That's what is taking place right now. When you have the cow mentality, no got a mental problem, you get madness plus. Katibi bizuro biro so. Ono mami go wado wajino. Tagena nko wade mutawo bomiu. Wado kudumira LDU group egede rumba ba bikucharo tachikola ngako wabula bamuteko butese kubati banachi wa planning ya so we should give him time to chireke this bad diversion to stage ndenga zibira ko messages zisindika oyisagala nyo mulu wako okujja ko baga nti bulomu wali wetegeze chigina basi muchitegede bulunji nyo so abo bavudde ko njagala genda ku information ndaka yandese tugende maso. All right. Those are so okay. Turn so went. Video turns come up on your commas. Dr. Luther Cheng and Yosef Bahoro to Sultan Akarich said that I'm the Sangabi CV, Nanyi toilet. I'm here to inform the public that whatever you are doing, the world is watching you. You there came on the media using social media and other mainstream medias to scam or to fake or to forge Ebola outbreak in Uganda. But I'm here to inform you, even if you shit a pair of shoes, you won't get any single coin from World Health Organization in Chidam. Dr. Ruther Cheng, Yoseri Tibahabu Tabasura, the son of Karekeza. I'm here to inform you, you are trying to forge numbers of Ebola outbreak to seek attention from international organizations, but many from World Health Organization to get funds so that you can run your government. But I'm here to inform you, you won't get that money even if you shit a pair of shoes. Nemuna apa makaga to mugenda funa cent. Mukoze bintu bingi mutandise okuteeka oba doctor bafudde abataliyo mutisatisa abantu kuyeje mugenda okuzika abantu malozo okutta n'omugambo simanyi mutaddewo cholera outbreak. There is no cholera outbreak. One, Dr. Ruther Cheng, I'm here to inform you. Do you know the repercussions or the outcomes of you, the full so-called doctor, coming out to say or to tell the world that there is Ebola outbreak in Uganda? Do you know what you're going to cause to the entire economy of Uganda? One, all the exports from Uganda will be stopped. And even the tourism section is going to be paralyzed because of your weakness in thinking. Before you come to the media to seek attention, to tell the world that we have Ebola outbreak in Uganda, first think twice because the economy is crashing. Every big company is closing in Uganda, but for you, you are bossing around coming on the media, telling the media that we have Ebola outbreak. You don't know the repercussion or the outcomes of your statement. Even if you calculate, divide, and add the numbers of Ebola outbreak, you won't get money. The more you get a cent. No more child, nobody was anti seated again. I need to manipulate you. These are the some videos and evidences enough for you to call. Okubada Gantiban Aban to Basiru, Atebazo to take it in a cold dollar. Kanzibazanio Catalan, you see in a cold dobozi. Mulibari Mokola. Catalonio, Yarabazanio, Catalonio, Sagra Bamarida Budenio. Aha. Nusa Camore, Camaroco Jacob. Zamuni mukola video zamuni mukola bintu bimukutisa tisa bana Uganda bintu byekisiru tubalaba lino lyo sigenda dizanya volume sigenda kuzanya volume yesigenda kuzanya doubles ono katemba mugumuli mukola nga musikinga attention abawe send bimwakola ku COVID-19 bino bichamu mutisa tisa bantu kubyalo jemba mugenze ne mutani ko kola akole bintu bitisa tisa mbu aliyo ebola musaba sawu mubazise mutani soteka we numbers zekisiru temugenda kufuna sente chomulimba. Yemuli mukolo kutisa tisa banna chalonga motekawe nambe nfu temugenda ku tugenda bala bisampa kalasti yemwalugize ku chalege sigena kuogera ne motandi ne motkwato omula muli mutani ko gwe fulya fulya ko ne muzanya filimu za mwembe simanye ebola mwamba de bino bintu bya bana ewa basajja mu mwakula rudda temuina chemugenda kubba bantu wan echo twachiganye
ezo na filmu ze muzanya zonezo ezo tuzigenda kukola wano so Dr. Ruth Aceng temumanyi kye mugenda kukola temumanyi kye mugenda kukola mugume bugume awo sigenda kulonja gadde bategeeza ekyo nakyo nkiveeko so ebyo na ebigenda maso mu Uganda ebi Ebola byonna bifuta biriyo bano banoonya sente kubanga tebalina serezi dukanya government wano abasomesa siba sasule abayizi abasomesa siba sasule abasawo siba sasule polisi sinsa sasule amaje sima sasule na ye ono omwami alina sente zanya political games across the world nokusasula ba spies so Dr. Ruth Aceng think twice before you come on media and spread the fake information about the outbreak of Ebola in Uganda because we know Uganda is free of Ebola. Because you are here to get sympathy from World Health Organization to get the money which is going to be turned into running your government, to running Museveni's government, you won't get this money. But you forget that the moment the world gets to know that there is Ebola outbreak in Uganda, tourism sector is going to be shut down. Exports from Uganda are going to be shut down because no one is going to take any kind of food from Uganda because they know what they are they know exactly what Ebola is. Awufudde osigenda kulwawo ngenze maso. Alright. Egulire ddala. Mwendaba na Uganda bwenajja wano ne mbategeeza nti ekiri e Congo kifumba kitokota sikisaani kinemulowooza nti isaaga. Bana Uganda banja bali mu Congo batwalibwa ya maje bali mu kubatta. Era bafa mu kirindi era nga omulimu guno gulimu Yosete Bahulwa n'amajege naye nga basinga kutta baana bannansi ngenda bawa amanya kwaga agamu aga abaana battiddwa era obanga omanya omuganda wo ng'omuku battiddwa kitalo nnyo ddala njala kuvumirira TV za Uganda omuli NTV Uganda eyavuddeyo newandika eggulire lino NTV Uganda eyavuddeyo newandika eggulire lino njala dibalaga wano kuba bya mbikwata ampula sagala kubuka information ni mu jala muvuwa nubule munga ategedde chiche tuyita information ni wabu TV wa mwe Uganda jebukola ebintu byekisiru nili ruda wanjara bangu iza nyuma angu nyo sagala baru isa jara bangu iza mangu nyo sagala baru isa kandino onye wano tugende maso muna nasonyo wa bitu nina binji nyo Nebintu bingi nyo muna nsonywa nenga muninde kat negulira mwali nabye just njara diongera ko bongezi mutegere bulungi nyo mayi nebintu bingi nyo katobino nyakati ngati wabitegese bijja kubabizi nendo za kanchi bado oh, kelilino chichi no wano simba danger gara no legulira NTV yataddeyo NTV yataddeyo nti UN peacekeepers are killed in Congo. The UN peacekeepers battiddwa mu Congo. Banyako ne basisimu ngenda bajisimu fungize. Mugende ku Gola Moses, that is Gogo. Mugende ku website ya UN. Bamusanga ba peacekeepers aba UN gabattiddwa Congo mujje mu nkuba empi. Mbawa address mugende ku Gola Moses www.unpeacekeepers. Bamusanga mu article ganti ba aba UN peacekeepers battiddwa Congo. Mujemu mkube mpi. Chino bachi koze oruva nyumaru wa Museveni. Neba okupula niko kutani kukutaba na banasiba na Uganda ngaba tila mkongo. UNTV neja neba gamba. Nti UN peacekeepers in DRC Congo. Waya killed. Neba tila yone hili ambaro vino. Nenga abana na Uganda bana kabala. Bipani mkuta. Nga government ye njini yebata. Lidyo. NTV ya litadeyo. Netika one viko fila yayo. Ewe jibaitua NTV zituita mainstream media za Uganda. UNTV. NTV nga yega kubye bwetyo. Zina usigenda kuluwa kujja ko bategeza okuba information ekwata ku information ye nyini eyandese. Kwa tugenze maso. NTV ne TV yaderezo na Uganda mulekera okulimba bantu kubanga mukimaji bulungi nnyo nti omusango oguvunani wabana Uganda okubera mu Kongo okubera mu Cham nga ate bagala kutyo bana Uganda na kabala. Era utwogera NTV ya wadi senti ba UN peacekeepers mu Kongo battiddwa nenga kino kyabadde wakati wa crossfire between the UPDF commanders and UPDF soldiers abafunye obutakanya mu rap case nga ba junior officers bagaba ba commanders babwe nti
basuse emize ejokuata abakazi mu Kongo kino kyavudde ko ba senior officers okuganti bana abantu bajja tuwabira so mu crossfire ne bakuba abaana abaganda amasasi n'abasajja abasoga bona ne bakuba amasasi ne babatirawo kyebalala bagambye ibagambye NTV ejewandiike amawulire gano nga bagenda kiyita kama sort of ambush ne nga tesi ambush ng'ekituufu kiri nti abaana bano batiddwa muttibwa katuwulira eggadi bw'obanga oli wa Luganda wa Private Wilson Damba Private Wilson Damba ye mugenzi kati yomukuba akubye amasasi n'attibwa nkiddamu bw'obanga oli wa Luganda wa Private Wilson Damba mufu yomukuba akubye amasasi Kongo n'attibwa bw'obanga oli muganda wa Sergeant Sesanga Abbas ngabadde ku dalya Sergeant Sesanga Abbas yomukuba genzi bw'obanga obadde wa Luganda wa Kopolo Kabojja Richard ne mufu Bobango badde muganda wa Kopolo Senfuka Wumalu me muganda wo Senfuka Wumalu Kopolo Senfuka Wumalu yomukuba fu abatedwa okusinzira ku dawuni zange zenja wo mugwanga eliya Kongo namanya malagajja ku Jorova nyuma later on kubanga bintu bajja bibagamba nchiddam NTV TV ya mu Uganda mulekera kubuza bazaba na Uganda bwama uli na matufu yeso ngalwachi muno onyamo lenga tumusubula gafuna mu abantu mauli amafu fika tuwa mu matufu tuba ku social media ensejja gategeera. So I'm here to inform the international community and the Ugandan community, the Ugandans, whenever they you are. The mainstream media in Uganda is keep on lying to Ugandans the way about of some UPDF officers who are serving in Congo right now. But previously they came out and announced this, the breaking news about the UPDF officers who were killed in Congo. But NTV was paid to lie to the nation that these were UN peacekeepers. But I'm here to inform Ugandans and the other international communities that there are so many indigenous Ugandans serving in UPDF in DRC Congo have been killed by the state itself. And I'm here informing the public that these are the names which I got right of some people who were killed by the state itself. Private Wilson Damba, who was assassinated by the UPDF senior officers. Sergeant Sesanga Abbas was killed. Corporal Kabojja Richard was killed. Corporal Senfuka Woman was also killed. But later on, I'll bring other news so that I confirm to the public that the state is finishing the indigenous officers who are serving in UPDF. Tetu chagala kubuza abuza amoyo tugawanga bagali gwechinyiga agenda afa miraka gatu fatutujja kudda kwejo awondo zamvuddewo ngenze omaso. All right kano njagala mukawe bala bakozi ba state batamanyi nti kibazanja na chyoba chimanyi bulungi nyo njala mungambire omukuru kabangala SK Mbuga okuru ono manyikiddwa mbwa ina sente na ye akole state nine gulire no tono nyosa gara dirwa kubasala muwabudde ono yomuko bayina akabinja kaba hackers abahakinga pages aba struggleists baba abantu bona bali struggle ba food soldiers n'abantu ba international levels aina abana basoma IT makerere ona ina drone ziwamba abantu ali mu business yokutwala body organs mu Uganda ne business nyingi nyezo ofereza akola na iyo kusinzira ku popular drones zerabiyeko mu ICC International Criminal Court ne mu court endala omwami no SK Mbuga yatekebwamu ng'omuko bayina okuwa obujulizi ku bintu ya dakuli ya state era nga mukyo ali mu file case number erumiriza okuba nti omu ku bantu abadde bakozesebwa state okutwala body organiza abantu nga bazitunda ku black market naye ate mu kkubo lye limu ntegeze baluko drone zange nti omwami ono yandibanga agenda kujibwawo okwewala okuba obujulizi ku bamu ku bantu ba first family so ndi wana kutegeeza ensi ndi singa muli ekituuka ku mukulu ono nzo maina bagambo bo NRBOY kasita information njifuna njajikuwa bofa ikibinkwatako nzinjala kutegeza nti okusinzira ku drone zange zenja uzintegezeza nti okendeza kuba julizi abanyizo ku obujulizi ku bantu bana abana ba family fit family omuli Odrek Lwabo ogo mu 7 genet wepo ne genetic modified geno mukuru mohozi kanyirugaba SK Mbuga oli target egenda okujibwa anytime anywhere mu ngeri yo naba solo kendeza kuba julizi abanyizo ku bawako obujulizi kubikolobero ebade bikolwa mu Uganda kubanga mujukire enkola ya international laws na mateka amala basobola kufuna omuntu abadde akola ekintu ekyo bamufunda ne bamugatta tugenda kukendeza kemisango je olumirize abantu bano era wakiza muwa diu onaje nafuka ngo mujulizi kati mukakunyomero kekamu
Omuntu no bakitegene nti ayinza okukozesebwa okufunibwako obujulizi kati bapulaninga okwagala mmojjawo. So mukulu ono kabangala mutegeeze nti bwaba odde information tejinkwatako kubala yalina TV, alina media, nze mugambye kyonna ekimutukako, I'm less concerned about that kubanga abadde abikola nga tamanyi tebana bajja mwefuulira. Ngenze mu maaso nawe onvuddewo. Manyi mpita mu bwangu, ngenze mu maaso. Ngabe mwalabye nti bakoze diversion okwata amawulire ekyamotoka Jerified General okuba nti ekibiina kye kyaba Uganda Drunkards Association Limited kyetondedde eggwanga ne kyetondedde bannakenya. Butyo ensonga zino zikyalanda ng'amabere g'embwa. Tugenda tutya? Kyonna kyonna kitandise okubeera mu ggwanga nti mulaba abantu bawambibwa battibwa naye nga teri ayogera. Buli muntu ayogera bamuziba omubwa, sira kindi okwagala omusiba omutta. Munange the drunkard master, the genetically modified general, atalona nga kuwadde ku lutalo obumyu oba olw'embwa nga zirunduze. Omukulu ono ng'akolagane munne ono Nsereko Muhammad omuseegu atalina mukwatira nsawo nga ne bwaba atambula mmotoka ekisooka mbobunda bugali mpitawa okuba nti agenda kukola emikolo gy'okusanyusa ekiwato kye kuba gye emirimu gye yasigaza okuba nti akolera state. Wetwogeredde essaawa zino move eriwo ey'okujja abantu ku social media n'okubatiisatiisa, omukulu ono Nsereko Muhammad aginamu omukono gw'amaanyi. Bagenze okulaba nga Kampala abaana bonna abasinga obunya badde bakola ku social media amaze bakompromising abasindika mu nsi ezebweru abalaba waseera basirika ne boogana okwogera ku bikolwa bikolwa mu Uganda. Ne bannamawulire abasinga obungi bonna babasirisizza nga wala social media tusigadde tuleekaana mpaka ku makyolo eggulo tukyasirika. Basazeo bagambe nti kati buli muntu yenna ali mu diaspora bajja kunoonyereza famire ye bagiwambe osobole okubanga osirikako. Era lyatandisidde bulungi mukyala Remy Bahati n'abantu abatandise okunoonya famire zaabwe era nga n'omukyala gwe bayita Tino oba yali akola ku Urban TV, I'm not mistaken oba Tino omukyala omu America zaagera yagera mu America oyo omukyala oyo naye batandise okunoonya ku famire n'abantu bangi banoonyeza famire zaabwe bali ku social media nga muli mu diaspora. Kye baagala okukola nti bobeera mu diaspora ng'obacunya oba ng'obakuba baagala atandika okunoonya famire zaffe oba famire zammwe bazikwate musobole okusirikako, sinakindi batta bantu bammwe. Pulaani enaani yagirese? Nyiriko Muhammad Kagege oluvannyuma lw'okulaba nti akoze etteeka ni ate bamukuba tebakyamulekedde kamongoye. Yagambye mukama we genetically modified General Muhoozi Kanyirugaba Kanalupama Muhoozi Laaga nti omanyi kye tuba tukola? Nti olw'okuba nti bano abantu baasoma ku social media batulemesezza kati tunoonye famire zaabwe tuzikwate nga ransom oba tuzikwate nga akanyeebwa basobole okusirika. Era kino sere ku lwakigabe mukama we Muhoozi Kanyirupama Muhoozi Laaga genetically modified General ne bitandikirawo okukola nga bagenda mu maka g'abantu ne bakwata abantu abo ne bakugamba ddamu oyogere. Kino nno kyateekeddwa Nsereko Muhammad okukiwa mukama w'amagezi Muhoozi okuba nti abantu bali ku ground nga bafamire z'abantu abakyalemedde ku nsonga bakwatibwa okuba nti batiisatiisa abantu obutayogera ku social media n'okuziviirako ddala olw'ensonga tuba nti diaspora esigaddemu abantu aboogera okusinga abantu abali mu Uganda. Ngabantu abanyigiriziddwa obungi okusinzira bannamu ne celebrities abalaba nti ensobi zigenda maaso mu ggwanga batandise okufuna visa okudduka eggwanga nga boolekera eggwanga lya Bungereza, erya Amerika, Canada n'amawanga amalala beewale ekibabo kubanga tebakyasobola kwogera ate ng'ekirala n'obwavu baluma bwe baali bategese okubategekera bo bennyini okubavuwasa. So butyo Nsereko Muhammad y'omu ku bali mu tteeka y'omu ku bali mu kakodyo kano waleeta etteeka mukulu ery'okusirisa abantu ku social media noleta amateeka mangi nnyo kati ate kiki ekyakubagudde ogambe mutamiivu kati neewuunya gwe omusajja aga nti ne musiraamu ate oleta etteeka eryawukana n'ensonga za katonda zeeteekako nti omuntu alina okwogera. Osinza katonda ki musajja gwe Nsereko Muhammad Mr. Kagege? Ate nga tukimanyi bulungi nnyo essaawa y'ogenda kubira mabega mitayimbwa olw'ensonga nti ebintu by'okola tebigendera ku mateeka ga Allah subhanahu wataala ge yateekawo ti buli muntu waddemba okwogera. Ate nga tukimanyi n'abasiraamu abakulu abamasheke mu Kampala mu Uganda gwenga ozobakolako profile okuba waayo ne babawambibwa miziki tebatwaliwa gati oyo ayogera nnyo mukwate byayogera tebikwatagana na state era ne babakwata ne babasiba. Kyovola nti wavaako n'okutunda omuzikiti wavaako n'okutunda ettaka ly'omuzikiti n'ebintu bingi nnyo ng'okolagana ne musajjawo Nfanfe Haji Kiyimba ono yali mmeeya w'ekyengera okubanga temukola effujjo n'okusaanyawo ebintu bya Katonda oba emizikiti gya Katonda abasiraamu bakuŋŋaanira okusaala. So nno Muhammad Nsereko eno pulaani gye waleese ejja kukuleetera obuzibu nga n'abaana bali mu diaspora bajja kusanga obuzibu kubanga tojja kukwata mwana wa muntu nga bamanyi nti abaana bo nti gundi yabayinza ku address gundi. Address zo tuzirina nga bwe nakulaga abaana bo wano ne wajja bali mu Canada n'abali mu America n'abali mu Sweden tubamanyi. Ojja kuleeta obuzibu ku muntu w'omuntu kijja kuviirako okufiira omwana wo ng'ate kati kizibu nnyo okuba nti ogenda kuddamu okuzaala akuwooninga gwe nawe nkugadde. Ngenze maaso. Oluvannyuma lwa Yoseriti Bahabulwa okusimattuka akatego ak'okumukubira mu bbanga ku lunaku olw'omukaaga oluwedde ng'agenda e Nebbi ku mukolo gw'abakadde okuguteekawo oba okubeera ku ng'omugenyi mukulu. Yoseri ennaku zino bweraliikirivu nnyo olw'obulamu bwe nti katina okufuluma
n'okufuluma refugee camp entebe jaye n'okufuluma refugee camp entebe kimu obuzibu kubatamanya ani amunonya nakugambo jattu ko kubanga ekikunonya to kimanyi ngate kyamba de galwindi kiri mageti si kyamba ne ovulo ninga kikunonya to kimanyi esazi no tongera mu 7 bwabanga avudde kati bwabanga avudde mukunaba na uli kintu chonde chiduma ageza ko nyo kuweko kana ino tamanyi tya orders zita abantu kino kya maso kutuka wo nenzija ne breaking amaudi kana kusande kyalita subira information isobola jifuna akaunge zike nyini ngavudde ku live yaita enkera na yaita oluchiko oluchiko olumukuma era akachiko konna kabade kamukuma nakagobera mbagirawo ngatana kuyebuzizako era njala tegeze nsi yonna ne bana Uganda bonna banoja yoseri nti security yajichusiza yonna tekuchali muti nago manifest ye orange song anti ya suspect nzo basubira nti mubbo penyini bado babadde mu atamba abawa coordinates nokuwa mauli abantu abamunonya wawali ne wagendo tambulira butio bonda yabagobye era nateka wo security emukuba empya ngera ebitundu kya nambi 5 ku kumbo laba mukuma wa M23 era ngabano yabayina kebira jukira labaga manti omukuba commander ba M23 bafanda yeyo serie kenyini ne mutabani we ono eita pasta bujingo songa atemu yekira mukuru nyomo gwanga ngane simbi zaja mu ndiga zonna sonna zigenda kusaba zirola zibazikola mulimo gwa kuyekira gwanga lya Kongo kubanga bagala teka yo si yawe bo nga ate abagalo gazia tus empire era njagalo bategeza nti ebitundu nkaga mpitano ku buli 10 buli mchira gomola be wabu chinga konda ba refugees ba na Uganda e refugee camp wafunya orders ne bilagira kokola emirimu jonna across the country chidam 60% of all followers of Bujingo, those are not Ugandans. They are refugees from Rwanda. They are there on mission, and after every services, these people are given missions across the country. So, if you see that that gentleman is having a big number of followers, but those are not Ugandans, 65%, all of them, they are Rwandese. Who are on mission across Uganda and across East and Central Africa. And they are well paid and they have their mission. So whoever think that we Ugandans, we are asleep, please, we are not. That's why we come on social media to give the rightful information to Uganda so that they can stay awake. So whoever think that Bujingo is Uganda, Bujingo first and foremost is a well-trained soldier. He is a Rwandan, not a Ugandan, although he came as a teenager as Museveni. So he's working for a state on their mission of partitioning Congo so that they can create another nation within Congo. That's what they are doing right now. But using the resources of Uganda, including the offerings from his followers, that's why he has more followers in Uganda. But the biggest number of them, those are refugees. Kali nao vude wo ngeze ku information endala. Kati eno message njagala gende mwenna ba bishop aba kerezia ewanga na nebo na munsiyo na nenge eno ya mu Uganda yoseri ingeri yali mukotia no kuwaluka waluka ngafuna biro ezabuli chikanga tamanchi chidako nga nemi yaka jimugenze ko ja kaungezi tamanchi chitufu nga buli information jibamuwa ajira bange cheka ngo waliwe baseko ngoli mutulo otunji oli owomereza naye nolota ngempologome kugoba obango omuseza akugoba obono otero kubango notero tuka otuka neweka nganga omuseza kwata nobuka mulino bendo lokati no 7 bwati waliwe togerere sawa zino lichi mugoba tachimanye nga otongere omukuru ono afuna sources of information okuva munsi ezisinga obunji yera likirira no bachakulani center mbre agenda e Italy tamayi bichi bayogera nabantu be Italy yirali kiddo msajira byagende Ukraine yamanya bichi byogera na Ukraine kati omukuru ono abamu information bajja mutomeza atenke maji bana moyi nyili ejjo mukutula omutima ba bishop mwenna abali mu Uganda na dalaba katoliki ngera mwigendereze nyo kunde ya mwenye ntambula yoseri yafunya source information ya mulaganti within the Catholic Church mulimu abantu batamwetaga era bano gabali potingira dalala ewo mutukuvu papa Paulo katiba subira Robert Chagulanyi senta mbo ya gende yo omero ate kukubanga ine bigabo binje bifutumuka biyagamba bakatulichi okubanyiza Museveni asubira tokusaza ku information yafunye nti papa popo na aliko mutukuvu kamwagalira dala olwenso nga papa akimaye Museveni yatta Dr. Sepira Nkizito Lwanga Museveni adida mataka ga chachi go aga kerezia na aga tuwala wepo nokuteeka ensolimo mu kerezia ya Uganda ewanga na nebuna Uganda yonna
omuli ensolima z'abambega ezisaanyizaawo eddiini n'okukkiriza kwekkereziya. So nno Museveni yagambye bw'ati nti olw'okuba nti afunye information emulaga nti kkereziya naye etandise omuteekako olukongoolo, agenda asindika bambega boreda abalimu okutandika okugoberera Catholic bishops mu Uganda okuba nti abeetegereza entambula zaabwe sinakindi baanaawulirako oluvumu nti bagenda ku orders zoba bamuwalana banono ajja kubanga afaafaagana nabo. So agambye nti bano bwe tunaasanga nga talina kantu konna kekwasa ku kwagala gavumenti ono yajja kubanga amalirizibwa. So ba Catholic bishops, ba Reverend Father mwenna mwegendereze nnyo mu Catholic Church e Uganda. Yoseri ennaku zino munnange byasiba bikutuka era ng'akimanyi nti Catholic Church oba Roman Catholic Church nge Roma yennyini yafunye information tibamulaga nti Roma nayo yennyini yamuvuddemu kati alimu kutya kwennyini nga bimbagambye nti oyinza okubanga webase n'olootanga omusezi aggoba n'obanga agenda okusimatuka ku musezi ogenda okulanga omusezi asobezza omukono bwe vu agenda kukwatako n'olyokusituka neweekanga bwoti nosooka n'otuyona mukadde bwati bwali afuna ebirooto by'entiisa tamanya ani amwagala nata kyamwagala. Yesongo lwaki ajja n'atandika okulogootana ku TV nga tena ebimukwatako na biki byayogera mukitegedde bulungi nnyo. So mukuma omuliro ekkanisa mukuma omuliro mujja kulyanga essabo likutta omuliro nga n'amayo bigagenda kubendula mujja kitegeera ekisibisa omulambe ebigere gyebera kugenda kudduka ekikutegesa papa mu nnyindo ekikutegesa papa mu nnyindo gyobeera nti mutaka kugenda kusizaayo Museveni ojja kukibuulira abantu lwaki otta bannayuganda ate ng'osibye bannayuganda nga tuyagala bata so mukitegedde bulungi nnyo. Nyinzi maso era yenjimaze alright manyi omugenzi Paul Kafeero jobu yagamba tukwegamba n'otunuulira akakolo akazanyira mu musiri ogwataganya nnyini go nnyini kajjagala z'obuguru n'otunuulira Yoseri n'ensi n'ekutama myaka 37 gy'ofugidde eggwanga tolina ky'otulaga okuggyako okwono n'ensi yaffe nga bw'ogirina. Essaawa zino oli mu kutambuza n'okweyambula tugamba nti Ssewagaba gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo. Mukulu gy'okomya okulinnya omuti n'okulaga obusajja n'amaanyi munnange weeyambudde nti ensi ekutegedde. Wetwogerera essaawa zino munnange Yoseri bwe yakwata abaana b'essomero abatabadda neetuuka n'abasindika bagende beekalakaasa evidiyo nazibalaze na buli kimu naye ye olw'okuba nti amanyi nti ensi temulaba era temutegeera mu kino abasajja n'abakazi abali mu yunivasite ezakolamu bwe baavuddeyo ne balumba street okugenda okutwala ebiwandiiko byabwe ku kitebe ekikulu ekya EU mu Kampala wakati okubalaga nabo ebirowoozo byabwe ku mafuta ga Uganda. Omukulu ono teyaswadde era kyovula nti mbagamba nti cow mentality is the big problem to Museveni and his entire family. They don't think twice before they act. Previously, they ordered and instructed the miners to come on street and demonstrate because UN stopped the oil pipeline. So he forgot that he ordered his security agents to escort these young boys and girls. But when the real Ugandans came with a petition to EU offices, he ordered the same people to beat, arrest, and torture the indigenous Ugandans who are supposed to demonstrate. So who is fooling who? The more you climb the tree, the more you expose yourself. Mr. Yoseri Bahawira, the son of Kareke, is in Sierra Tamzizi, in Sangavisive, the owner of the moving toilet. How are you, sir? Nyeze mash. Kano kankabalagiko. Kankabalagiko bulungi nnyo ndyoke tugende kubirala kubanga tulina bingi nnyo mbalagene kitita bakala mojja. Kano ke kamu ku butambi Yoseri ng'abantu bwe bagenze ku EU okwekalakaasa. Polisi n'amagye bakola ki? Abakulembeddwamu poliisi n'amagye. For them they have a right to demonstrate, but when the university students came, this is what happened. No, aho mukalabye katika ambawe kana akafe kebake akafa kabadde muluke mutegere ka then after ba senior citizen kubanga ba university student bakizibwa okwekalakaasa kino kye kyaddiridde.
Sijja kulwawo. Awo sijja kulwawo. Kati wano wetupalagira nti abantu bano ekisookera ddala bamanya obunafu bwabwe nti tebasobola management. Tebasobola management. That's why nti bwe bajja mu 86. Sina mu 86. Bo kye basobola okukola in 80s basobola okukunganya ebyokulwanyisa ne bafuna ne funds. Ne tebayinawo art. Ate tebayina sympathy eri bannayuganda. So they had to collect the indigenous Ugandans to back up them. Era nga tebayinawo art. Ne bafuna bannayuganda basajja abaganda ne babawa art w'olutalo. Bamala okuwangula mu 86. Ate abawawo art. Ne abatta n'ababaletera sympathy okuva mu babatta. Kati batuuka mu 86 ne bagamba mu 86 katugenda kukola ne bagamba no. Kati let us use these indigenous Ugandans administration but kolera kye tuyita international relationship. Ne basooka bafuna ba James Waka Pablo, bafuna ba Dr. Paul Ssemwogerere, bamayanja Nkanji, bonna ne babafuna ne balaga administration babatambuza mu nsi yonna bamayanja Nkanji ne babatunda wonna. Naye era still bano abasajja olw'okuba nti balacking skills of leadership, balacking skills of management, balacking self esteem control, balacking knowledge. Kati bagattako ka mentality ne stupidness ne bafa obwongo. Tosobola kungamba nti walese abaana ba primary school ne secondary bajja okwekalakaasa. Then ng'obawadde security. Ate abaana ba university abata wada 12 ne bajja ne petition nga bazizza okugitwala ku EU n'obakola n'obakuba embooko. Kitegeeza nti bali kuwasetinze kyekugenda nti weyambula misana ng'enseera ba you keep on exposing yourself. Mfunye information nti opulaninga okuteeka ssente nnyo mu diaspora ofuna abantu abekalakaasa bagende ku EU headquarters mu Europe ne mu nsi endala okwekalakaasa but you are messing around because those people are going to be arrested. You are messing around, those people are going to be arrested. Bakimanyi bulungi nnyo nti ebintu byokola. So mukulu mana penalty. Please, webelele mu mpola mpola. So no, abaana b'omala batwala okwekalakaasa n'okwata abaana baffe. Naye ng'olwedde baana balabaga nti twetaaga abaana baffe bakomeza mu kitegedde bulungi nnyo. Awo nawo nvuddewo sigenda ku bintu bingi nnyo. Njala genda ku information endala yandeese. Alright. Ngenze ku ndala. Bannayuganda mwenna gye musinze njala bategeeza nti mwegendereze nnyo ennyonyi ezebongera mu bbanga mu bitundu bya Buganda. Ennyonyi zino za kika kya nnamunkanga. Ennyonyi zino zitambuza obutwa obw'ekika ekya waggulu obuse ettaka lyaffe n'ebirimi byaffe. Waliwo ebuzizaako lwaki ennaku zino ebintu byonna bye tulima bifuyibwa. Enteekateeka ya Yosseriti Bahabulo Tabasiro mutano wa Kalinsi ate amuzizidde ensanga bisibe ne bamagulu meeru abaagala okufuga ensi eno. Yensonga lwaki mu Uganda ennaku zino mulimu ebijimusa bingi baleeta nenga ebijimusa bino birimu ekirungo ekitta ettaka. Yensonga lwaki temukyasobola kulima kasooli nga temufuuyidde. Temukyasoma kulima bijanjalo nga temufuuyidde. Ofumba ekitooke ne kiba ng'ekivudde oluvannyuma ne kifa. Emmwanyi zifa buli kaseera. Muwogo ava mu ttaka n'atandika okufuna ebintu ebimutta n'afa. Kino kintu kigendera okuddamu okutta ettaka kuba libadde litandise okudda. Era ky'obula nti kati ettaka lya Uganda lyonna n'erya Buganda lifudde okusingira erya Buganda ng'ewala bakyasobola okulima emmere. Kino ekigendererwa kyakutandika kontroling ansi yonna mu bintu bya mmere. Kitalo nnyo. Bannayuganda basinga okugimujja kunjulira. Nfunye information okuva ku label sources nti mu Uganda tutandise okugula emmere okugijja Tanzania. Kitalo nnyo. Nkiddamu. Nfunye information endaga nti egganga lya Tanzania litandise okutunda emmere embisi n'enkalu mu Uganda. So sad. I've received information from reliable sources that Uganda as a country, as we speak right now, we lack enough food to serve or to feed Ugandans due to the factor that there are some areas of Uganda they can't even now manage to grow crops or food for their people. So now we started importing food from Tanzania. As we in the such a situation of an economic crisis, if again we face the shortage of food, we are heading in hell. So I'm calling all upon Ugandans, please, with due respect, be very careful. Let's come together to fight the dictatorship so that we save our country. In the reference, Museveni and those mafias, they destroyed the wetlands. They destroyed all the green belt of Uganda, whereby they destroyed all the forest reserves across the country. As we speak right now, Museveni is promoting
some fertilizers which contaminated with some bad chemicals which can't allow any farmer to grow crops anymore because they have an hygiene agenda. When you get the sawazino, njera bagamba, nti mu Uganda obadde osobola okugula emmere ng'ogigula mu mulengo oba akataasa oba ensawo era ne weggwera. Sina kindi ng'amatooke ogagula mu mulengo oba ng'ogagula mu nsawo oba enkota. We twogerera we tugenda kudda mu nkola ey'okuba nti emmere tugenda pimampime nga mu ggwanga lya Rwanda. Eggwanga lya Rwanda buli kintu kyonna kipimibwa, bw'ogula amatooke bagapima mu kiro, obumuwole bapima mu kiro, nga n'ebikuta by'otagenda kulya nabo bikugulizaako. Bwe tuba tutandise okufuna emmere okuva mu ggwanga erya Tanzania, kitegeeza nti atwalula esiridde. Buli munnayuganda yenna w'oli onootera okutegeera ki kye bayita ensooku gy'onoona, oba ebyobufuzi bikukwatako oba tebikukwatako, ojja kukitegeera. Wano we nsimbira wakati ne mbagamba, gwe munnayuganda kye tuyita ebyobufuzi y'ekonomi. Ekonomi bwe beegudde kitegeeza ebyobufuzi bigenda kugwa. Nkiddamu, ebyobufuzi y'ekonomi. Ekonomi bwe beegudde ebyobufuzi babigudde. So tuyina okulwana okusuula ekonomi ya Uganda ntusuula ne Museveni waako. Naye bagambye Museveni alina ssente zizanya ebyobufuzi mu nsi yonna okusinga okuyamba bannayuganda. So mukitegere nti Uganda etandise okuimportinga emmere okuva e Tanzania okuliisa bannayuganda ng'ate emmere omuganda atandika gigula mu kiro, ekintu ekitali kituufu, ekitali kirungi. So mutegere bulungi nnyo, tugenze mu maaso. Kati njala mutegeere kiki ekyagenze mu maaso mu ggwanga lya Canada. Njala tegeeza bannayuganda mwenna abali mu diaspora, mbage Museveni yalina ssente nnyingi nnyo esobola okuzanya ebyobufuzi. So si kusasula basomesa, kusasula badokita, kusasula basirikale n'okusasula poliisi, naye ng'ebizanya politics azirina across the world. Mwana muganda affe kyuma kya Yesu Uganda Ntege ng'ayambalira minisita Babalanda eyagenze mu Canada okubeerawo ng'anyumya emboozi ezitakwatagana. Nze sigenda kwogera bingi. Ekikolwa Ntege Buganda kye yakoze yali yakikolako dda kusemewa nsubuga ng'alidde mu nsi y'olukwe. Njala musoka muze ka video kano katono nnyo ndyoke ngende ku nsonga eno. Kana ka video nga sina kazanya, bajajjaffe naddala bakabaka abali mu Uganda, njala baga kigambo kimu, Museveni mu constitution yabasiba nabagamba temutekeddwa kweta bambi abufuzi, era mukimanyi bulungi nnyo. Naye Museveni abakozesa okuzanya emizanyo gye, okuzanya emizanyo gye ku international level ng'abatwalanga statue okulaga ensi nti mu Uganda waliyo emirembe, nga bwebateekawo okulabirako. Kati bano baminisita baminisita ne bajja okuwa political statements eziraga nti Uganda eri safe teri buzibu, naye ng'ate bakibakola okubaswaza eri abantu bammwe. Omuntu yenna bw'alaba kabaka we nga atuuziddwa, batandise omukolako propaganda ne blackmail n'okumulaga nti akkirizibwa bigenda maaso mu ggwanga. Sirowooza nti yise bantu kabaka w'abasoga, kabaka waffe twagala, kubanga bagamba nti mu history tosobola kwawula musoga n'omwawula n'omuganda n'omwawula n'omunyoro. Ezo kingdom musatu ziri ziti, nkiddamu atakimanyi, omunyoro n'omuganda n'omusoga bali bati, tosobola bawula. Ekyakiwakanya genda kinoonyeza ku history. Omusoga, omunyoro n'omuganda bali omuntu wagu, lwakuba nti buli omu alina obwakabaka bagwe. Bali omuntu wagu, omusoga, omuganda n'omunyoro bali abantu wagu omu. Kati bona kye yabakola nsoka n'abajja nti temuli yabyanfuzi. Kati lwaki abakozesanga political bait n'abatwala abakozeseeko political statements nti eggwanga li economically stable, liri politically stable, teri kuwanga teri kutta bantu? Kino kye kyanyiziza Buganda Ntege okuba ng'akola ekintu kye yakoze. So si nti yabadde akyagala. E South Africa kijja bategeseeyo omukolo guguno, njagala gubalaga wano. Nagonja rambere careful nyo era tebageza ne basalayo gugu gugu no nenga guno era mayiga ya gulimu ne Museveni gugu gujja South Africa temugeza ne molinya yo mugula bulungi nyo gujja South Africa ebongereza batezeyo dina yemu ebintu bino bera mu kutagetinga abantu abagale nchuka guno gwe South Africa temugeza ne mugenda yo mayiga ya gulimu ne dina eri ebongereza era mayiga ya gilimu. Kati ono kyabazinga kino gundi kiyakoze, yes nze nkiwagira kubanga bakabaka bafe batandise bateeka mu mbeera ebalowooze santi babafudde byabulambuzi. Okubanga musoka muze statement minisita balaza ezaggyeko Buganda Ntege waya bifunga temunna muvuma. As a result of the peace, stability and other factors, the economy of Uganda has significantly grown more than trebled since 1980.
1986, Uganda has one of the fastest growing economies in the East African regions. The political leadership in Uganda is now much more accommodative. What do you mean, Mr. Bawarana Gayogira? Nti Uganda ni politically stable, ni economically stable, nti era mu Uganda temuli buzibu bonna buli mu Uganda. Oyo minister yayogera masoga ayise bantu kyabazinga wabusoga. Na yenga emyezi ebiri mabega NRM yasitula ba agent 10 ne batola mu conference nge bataddeyo nga ba spy agents. Canada accommodating abanda Uganda almost 50% bonna pa political asylum seekers. America chechimu, Bungereza chechimu, Europe chechimu. Kati ono minister siku da yogera. Chino chechare se Buganda antege chuma cha Yesu kulia kitinga. Nga minister yogera evita kuataga na ulila. As a result of the peace, stability and other factors, the economy of Uganda has significantly grown. More than trebled in since 1986. Uganda has one of the fastest growing economies in the East African regions. The political leadership in Uganda is now much more accommodative. The political leadership in Uganda is much more accommodative. Echo chaje Buganda chuma cha Yesu mumbira na gamba ndo mleke kulimba. Chuma cha Yesu yalumbiye ko isebantu kyabazinga wabusoga nno. Yalumbiye minister yenyine eyayogedde bigambo bino nga mugamulekera okulumba abantu. I need to clarify this. Eno message yagerege Buganda afimu na basoga. Chuma cha Yesu Buganda ntegeta nalumba ko kabaka wabusoga isebantu kyabazinga nno. Yaluombie minisitono babaranda angalimu kulimba abantu nga akose chifana ncha ise bantu chabazinga wabu soga. Fetuli wanda Uganda, ama nyebio buwangwa, elama nyebio kulembeze. Elando za chuma chaiso yeyu niso kogira, yaso soko ogira elanga yebaza chabazinga nga munga mbitufu vili wo. Kati eno statement yomu kazi jiyakoze, yeyajieko chuma cha Yesu nga minister akulachi alimbe guanga. Kati mutegere, nti mu Buganda echitisa saba sajia kabaka, mwenda mutabi woko vili. Yagano kore na kubira gidu ya Museveni ebyo kuzanya political games ze. Na aleta wasanya kalu chaspita maigaga murengeja okumuza njira political games za zanya across the world. Kabaka yagano kuzanya mizanyoji. Kati abata manji Museveni bagendo kuzanyi sabano. Kabaka wabu nyoro yagana. Echimuliko mochimanyi vuru unji nyo. Kabaka wabu nyoro yagana. Bamu iwa Windows nga mazomu wakatua. Wabamu omukazo mnyaru wanda na kuchimwe chiriyo nyoro mochimanyi vuru unji nyo. Mchitegede burunji nyo. So muganda wange, chuma cha Yesu, sinza kunenya, che wakoze walio chukoze komu istoreje. Chili wasitula sime wonsumuga. Kwebu zaabu zanga fukanara. Na chili wabalanda cheba mkoze, jade che mugu wande. Sunjara tege zaba soga mwena, chuma cha Yesu tanarumba kukabaka wabu soga, chaba zinga. No, yalumbie ministry ya wadali mba abantu. Nduza tulikiria, era tuwagala nyo wakabaka wabu soga, na basoga tuwagala nyo, tutuna buzibu na mwe. Ya wadami nyo statement yono mkazi kulimba. Alright, awono mvudewo. Katinjara genda ku information endala wano. Era wagama ati Uganda eri economically stable. Njara kujungula nsonga za mchalono. Omwako gwedi na jana mbagama. There are so many international companies slowly are closing their businesses in Uganda. Nembagamba konti game. Nembagamba konti ShopRite. Wakumana baga nti game. Echageza kulaba chitambula chita yo ShopRite ya gara wo kubanga nga chijire merende. Choka jukila batu wala baina mu shares. As you speak right now, game ya gadeo completely, ya gadeo business zijire mie ShopRite ya genda. Chiche chigaza contract, chigiza companies yo. Echiso kena gana, economy ni wansi. Income ya bantu na expenditure tibi kwa atagana. So batama nasele mniji za expending ya kukigula bintu. Uresu nga tibasi gade kuna nasele zibali isasu zukula bintu. Kati game, eba deku oxygen. Wanone kampu ni nyingi eziri ku economic oxygen nga zisu feedinga ku oxygen umotono tunaru otherwise anytime zingi na kukrushinga. Nchidamu. Companies nyingi mu Uganda ezi international franchise companies eziri ku economic oxygen nge sana zingi na kukrushinga ezingi na kugarawo. Yo game ya wandis officially we are out of business. Nenga bali agenda kugolo mwaka gwenda na bagulia mungi information nyingi bawa. Kachino cha happening nga mchitakede bulonji nyo. So wakanti Uganda economic stable. Nga abasawo bali miezi wakati basasua. UPDF mwaka.
baticha tebafasasula sente polisi badide engo polisi wadida ekitete ichi na kitwale watteyira omutunzi w'ekyalani na salamu ka dress ko mwana akahambale omwana mfunira ekyambalwa babalanda minister olokuba bakufunidde visa olina omutwalo gwa dola oyambadde nnekazo bulungi onekaane kanyulimba abantu abali mu diaspora nguwa polisi omukazi yadidde part of her uniform n'agitwala bagisalemu akatete yakambaza omwana nokuyita bukunya we economically stable mama why do you fool Ugandans if you fail to pay teachers army officers police officers doctors how dare you say that Uganda is economically stable when even those serving officers in the government can't afford to feed their kids no gamba munange nti atense eri bulungi goza buganda ntego kuyera ntasa nabadde njala kujje ako bechiko akujjemu yo busuti jwade wese akujjemu nakawale ko munda olikotegere nti ensinka mbunyo mmanyi muloza kubere muza tabat abantu bajja bakuba bajja bambula ekyo kibategeza kubanga okulimba kususse mukitegedde bulungi nyo okulimba kususse so if you come out and say Uganda is economically stable ngane passport tezili yomo kuanga kuntana affairs and you come and say that the Uganda is economic people are looking for passport they are paying millions of shillings but they have taken even 6 months to get their passport into the economic stable how would do kati intandi segment Mwena mubadde mumanye twabagamba nti Uganda esobola kuemiriza onge gwanga eina natural resources esobola kuemiriza gwanga the extent buli muna Uganda asobola genda kukuba cheyo nga tukosa resources of so one of the reasons obensonge mwachi baganda afu bakalamoja bafa kalamoja yensi erina ettaka etana kwati wakuli kyali virgin mukulimako kalamoja kye kitundu kya Uganda ekiri mu golodi kalamoja chini cha Uganda ekirimu ensozi ezirina amayinja gomuwenu getuita mabo nga mabo ono ejinja lya mabo erimu square meter emu egula dola wakati wana ku nkaga manya banyonyola rwawo ebyange bikola ko research nembibaletera nga binyuma bulungi nnyo nchidam kwate simu yo eyo buyonjo ogende kugola Moses oteke muti 1 square meter ya mabo ekula centimeter abagenda kuleta ati ekula between $40 je mitwalo 15 mwe 15 over $60 je mitwalo 2 mwena 1 square meter ya mabo kala moja bange enough virgin land etako kuli mwe milita kwatanga ko kala moja ina gold kala moja ina mabo emayinja go mwenda gastekebwa ku njumu sinki kubisenga ga bay katikala moja chibasa nacho mineral resources ekisa abantu be mubere bagende wali ebola abasajja ba discovering nga bende almost 80% etudde ku gold bayino teka yo ebola abantu abagobe ku byalo batwale ttaka njala bala ge bintu bino bulungi nyo mulioke motegere chichemba gamba tugenze maso muulize bulungi nyo yaso kabaso mera message eno mbala gabye mbaga mbitegere bulungi nyo tugenze maso those are the marble Dimension Stones mining field at Nyakindi village Rupa sub county Moroto district the sole company doing the extraction is Dao Marble Limited whose caretaker is Muhammad Aoun an Arab from Kuwait the name of the partner are secretive even when you check on their website and the company documents or have interaction with the CEO it can't give you any suitable information according to any insider Mr. X this company is wholly owned by the Geno Sare Akandanao AK Salim Sare who is the brother to Yoweri Kaguta Museveni katigano gema inja ketubaga gebasobola kuba mu gebasobola okujja mu gebasigana gema inja ketubategeza ago au gema inja e information gemba wa gegamba inja gamba kuba mu buunga nebaga kozesa mukola tiles okola toilet seats nokola ebira kati mabo yenyini gwengendo balaga wano musoke mutegere bulungi nyo mutegere nti Uganda zabo mujja kutegera kati you know wano zizino zo kati gali amanja geba kubaga tasobole kuva mabo baga jamo buunga muri nebukola toilet seats mugawulira mugale bulungi nyo
yensongola chaba kala moja bakola chiba batta kati this is what is in the 26 zeziba mayinja gano gano geba fulo buunga agabate gavudde mu mabo gega mayinja geba fulo buunga gava mu toilet seats naye nge ezunzunzo nona na resources parliament eno kubanga ezimanyi bulungi nyo bani abazisima ani owa contract ziva mu sente meka era sente zino ziragalo dawa Parliament ya Uganda terina accountability na information ekwatagana ku byobugaga ebiri ekalamoja tebiri nako nchidamu Parliament ya Uganda terina amuwadde information ekwata ku mabo mining teina akuwadde ku gold mining teina akuwadde ku chintu chonne chife kalamoja nete z'abantu zibabba tekiri nako these all our natural resources eziva mu sente kati nkugambye ku mabo ono One square meter, egula dola na kudola nkaga. Nkugambi square meter emu, egula kato mitualo kuminata mwe kuminata mitualo habidi mwe tano. Kati yino video, ekulaga mambo, bubajie karamoja. Ulira. Oyalinze kumu exporting ambu tuwala China. Atefu tuina unique colors. Tuina unique colors. Zita ina monsiyo na. Tuina unique colors ezamabo ezitayinwa mu nsiyo na tuina unique colors ezamabo nga tezina mu nsiyo na tezilinwayo ngesenda bazima loku okumaininga mabono ate ziteka ko layers za vanish owafeteta ga vanish buli kimu kwe kiri colors zona mu design zona zoya gara tumulira square meter mu egula dola na kunkaga on world market kati bakasima tanis bakasima square meter mizimu ko changa batani ko kusoma mabroze kala moja parliament temanyi chiki kala moja those are natural resources bubanga bakujja ko musoro mu Uganda buli kintu kyolya chokanga tuna natural resources nga buli square meter mu egule mitwalo 14 ku mitwalo 25 Uganda ngaga Uganda zabu na ye kao mentality na abantu abasirwazibwa abatasola kutegera anti resources katonda zetu mu Uganda zitu maloku banga tetweta gakwe ula chintu chonna a square meter is worth $40 or $60 change into Ugandan currency kumanyiga gakasimwa all along bade basima uliokoka into Uganda ina cent buli kimuje ekiri na yaba nyarwanda kapinja kaba tusabayika windows batufukide kizibu Hafu dosa gala kuru wawo. Katingeza ku information yada. In the same field, in a message njara again, deliba na Uganda mwena security alert na damu wala bali ku online. Tuchima inti ekonomi ya Uganda yukuna bubi. Yada wa ntumaji beta agalon. Museveni naba njaronda baka mjaka batusi. Bali naba ntumaji bali ku online. Hawe fulanti bawala senti. Nenga bali mkuba bada Uganda. Obi njaku na mwina sites za njaku Facebook, ku TikTok. Yada nti bawala senti. Bosa emitwalo 10 bajja jikuwa on condition waenda ga muntu naye bosa emitwalo 10 bakuwa ke emitwalo 8 kati emitwalo 8 jino ate oluvanyimolo zizza ne bakubala nti nokusasula emitwalo nga 10 n'ebiri nenga bakuwadde 8 wasaba 10 thereafter ne batandika ato kutisa tiso kusasula sente zino obinja buno buli ku social media nga bukulemberwamu batuusa banyarwanda na wala kati bata dobo la kumidia kwebuli wala loku ground utambula wala sente nga buko isandaga muntu kati obinja mwono buwe mwono wano mamanga njera bubu laga bulonji nyo musoke mutegere bulonji nyo njera bubu laga kamukam kati akabinja kasoka njera bubu laga bulonji walu waka wakaita Numida Business Loans kakam mwegendezi Bada basajja ba government bonna banyarwanda bakola business zino. Eyo company esoka eri ku Facebook. Baba bantu babule mukuba bantu banayo bawola sente. Naye sente zo basaba bazikuwa ninga bazikuwa de covid nengo no full payment.
akukawedde njala bawa kalla so mwegendereze nnyo obuyinja buno. Waliwo kano akalaba kayita Mulindwa Muzaifal bin Adam nako kaakano nako kawola sente online. Baliwo nababbi ba state agent tugenze njala bawa obuntu buno bungi nnyo. Waliwo kano yugi stroke man mangu cash nako kaako aono kabinja ka state nako kali kuno nako kawola sente nako babbi njala bawa bonna mu butegere bulungi nnyo. Quick send nako kabera ku Facebook nako kantu ka state nako kwebali nako bawola sente nako babbi bubi era batisatisa banno kuba tracking mu ngeri yonna njala baga ebigero bino bitegere bulungi kuba tegeja bibagamba ndazo butegedde bulungi nnyo buli kamu bubiri busatu bona buli obinenga bungi nnyo buno jagadde bawa ko just kasamambiro mutegere mwe nabantu bali ku Facebook chichi ekigenda maso mugwanga ku nsonga zobubbi obugenda maso mwe wale nnyo bamanerenda abatambula dotu do mu Buganda nga basaba endaga muntu bawa sente those are state agent ogenda kulemerwa roni batwale ebintu byo mwe wale nnyo ba online manerenders bona basingo bungi batusi bagenda kumala kembirembe ngo sasudde interest atali yonga nero libakuwaddeko ya kitundu nacho mu chewale obwavu bungi nnyo ne mugumikirize ekikotobo de kigenda buta bwe munamuganye nze yange mbiyogera ngo musiza kule siyani ne mbirika wano au vudo sigena ku lwao nwanye ntabe ku social media kuno nange ne tuko government chiche chigena mash abasajja nabakazi libanfuma neze singa neze nenda lugundi state agent ni muvuma ne mbaleka thereafter ne chivayo ne musirika nenje lokubaza mukama katonda atwala obudde buno nabukesa nabuzipya ne bivayo musajja omu yajja wano nga ayogera ebigambo bakyusa statement ku lwade wa Ssaabasajja Kabaka nabagamba seven yakola kyeto yita bwamala okukola ekintu atale tabagendo kyogerero kirabisa nti si kye kitufu kusonga za sasa sija kabaka zomu obutwa seven ya sindika ba agent banji tate kabaka kati mpe uzizi muluma ate kabaka kabati ye chimuma che chimuluma simeba mu chuse sigo simanya nyonya walaji simanyi ne ya uje chimogyo ne chimusiga silim ne mbagamba no that is wrong information state wetu kwekola mwami mna jana natandika kukula interview ku bantu abanene mu Buganda yakula ne kasuji lubinga interview kasuji lubinga na afumye biyambe bina labiteko mmeza insile ikwala bweti na msaje nafuna audience nze nentegera kubana ne mukola koda profile nze nsobola kumanya ko information ne nkule kana nkuteka nena jene bagamba anti ene video je nsoma mukola ko lusi bina kola video ne bagamba mu muntu omwagira kuvaya mu abi motegeri yani finally mukuru wavudde mu kamera je bambire migu yazina bagamba musajja state agent na confirm ga chemba gamba kati siara ko gera bigambo binji nyo information ya injogera ne jiteka lobaga mu egendereze nyo mu media okujja ko interview e Kampala aba singo mu jiba state agent no muntu ad despising information yempa ebisele bisinga bana ba state agent muza mwachi funye bulungi nyo saga la chibo ogerera mu kitegedde bulungi nyo omukuru adamo mugobera mugobera tyo own nenga state agent amuganda wange kubanza abagamba ade tukwata tukwatagana bya bufuzi ali kusaidia NRM bamuyisiza byo bina baganda musajja state agent leya badan tracking ali siyo ya tracking za bantu banji. In fact katika kampeni ya abantu byaka tracking ya tracking kibalama muzei kibalama kenyini ono yatu kibina cha national platform na bakutaka muzei kibalama ya duka ambya sera musika atali mu Nairobi baya vamo ya talimu na ava nasima ya tracking omugenzi iga pastor iga ebyo muko atano mtu alimbukuto na afa he was behind that man tuze aingida bantu banja abo aingida bakyakula nyisenda ku national platform amutambuli deka mwogede ko propaganda bichiri mwana musisiri wali asobola mwogera ko etu je ndu bakba unava aingida kasujuru binga amukoze seza buli chayagala amazamu trap inza mutadde mu state na ingira dana ingira jakana naduli na amukola ko buli interview ekika kya waguru kumba mu settinga na mukwata yavudde na abiyogera nzira bagasala mu wabudde kwaya jana ngamba bisime bichipichipich na wengine bagabini baga mmoleke manye kula state boye kula za mukitegedde bulungi nyo kati no yavudde yo state imutegedde mukozi wa state sina kyebagaza kila mutegere mu seven kya singo okumanya amanya nyo kibayita media soko capture nge media lokofu necho yagala
wano wembala bida ne mbagamba omwami omita kankaka temuru wawo manya sichaga gara gogira omita kankaka is a state funded media personnel akulia iso ne semwai yeja nata ngane mulika ngalese mbozi za kaba kasima imu wadi sima impeo zi mbaga no zi manyi kwanda information nimbaga mojia mulaba nimbaga momota ima jakufa yejeyo mchila vipulu mjinyo nzi mbaga yutu ya ngane mbile kawo nita mbila na ngenda imbala nipivayo uchitegila nimbivana nimbivana nimbile kakati chavude chavude sida mjagade badi ukiza vijukiza kanjala baga msebe na yaga nanyo kapicharinga media na ateka u diversion na akula mauli na agage ene wichi ye wandi kide message zira ganti afunye sente okuva mu Arab Bank emundo za imu vade mu Egypt ya funye wa milioni wazi vade kumi na nye za dola teziri yo nobody can give Museveni ni money anymore nave wafunye kutari aso ula kuwa Museveni ni sente be wandi kakama uli de so njara bata kizaba na Uganda Museveni ni tana wajia sente na mafuta genyini genyini gayagalo simagani zombi tile chizimu mchitegira soto batisa tisambu wa ina sente ne eiza nya political game ku international level zidina zitia walu wa mchalo ono ya singo muzanyo muzanyo ila ya singa nye nono musajja ya singa nye ne mawo musajja ni wamitamari jan black wa mchalo ono umulaburu njinyo wa mchalo oyo chechizibu cha Uganda nambe mu mchalo oyo azanyide Museveni emizanyo mu European Parliament mu International Criminal Court World Bank mu IMF oyo Marijan Black ono chechizibu cha Uganda oyo era muamula ya twala tata rususu mukuzika kwa Queen kuba ku Museveni te baamuyita mukuzika kwa Queen wabula mchala Marijan Black ya azanyye emizanyo ya Museveni jola ku international level na yena ntegedde konti omchalo ono yandibanga alina amutegedde obulungi kasitamalo okumira ku malusi mutegedde obulungi nnyo ayandibanga alina enkolagana ya namuzayi tabasirwa era kyobula musyalo ono alina obutuuze bwa Uganda era alina passport ya Uganda omwa mukyalo ono yazanye emizanyo gino era omukyalo ono sente zaafuna okuva Museveni mpitirivu nnyo okuba nti azanye emizanyo n'okublocking court cases zonna ku international level ezayo city bahabula utapasira mutandu wakale kyere temuze zidde nsanga bisibe so iyo mukyalo gobaita Marian Black atfuki de kizibu since 1986 omukyalo ono afusi ekizibu so mukitegedde bulungi nnyo nti omwami ono gwenyogerako yo city bahabula utapasira mutandu wakale kyezi yandibanga masuge jantuze bwe bityo kanzire mu maloba somera information eyo mugitegere bulungi nnyo. All right. Message egenda bweti. Ekwata ku mukyalo oyo. Esema bweti. Ekifaananyi ky'embalaze kya mukyalo babeeta Marijan Black. Who is white but holds a Ugandan citizenship. Yet she has never lived in Uganda. She is married to a Western African black man called Black and not a Ugandan. Yet she, the Ugandan ambassador to three Western Europe countries as well as Ugandan ambassador to International Criminal Court. This woman is the reason as to why Yoweri Tibahaburo Tabaisiriwa AK-7 continue abusing Ugandan human rights bluntly because she defends Museveni vigorously. This woman is also Saudi to be Museveni's mistress for many years. Walu mbagambi de. Ano za mtegede bulu unji nyo. Mwanyi tuko zisa hama slangi zomu no tegede chenjo gira bulu unji nyo. Sita mbina mku marusa wabu tegede bulu unji nyo. Sara kugira biga wengi nyo. Mubi tegira kati vitu wogira. Mwanyi tegede bulu unji nyo. This woman also supposed to be Museveni's mistress for years. She, as if as Yoweri Tibahaburo, the son of Karekezi. Also, she is very secretive with the no social media account. Oh, ngira mafia wabira. Omucharo nchigamwa, titayina wade, omukutu wadomulema, ogwa social media, kwafuna information wadomulaba. Sources says she claims to be a lawyer, but she isn't. He has so much influence in International Criminal Court that is why Museveni will never appear in the International Criminal Court for his crime against Ugandans and against the international communities, mostly the Eastern Central Africa. Let's target the Irish government and the embassy on why they work in partnership for the sufferings of Ugandans. Also, let us identify where exactly Marijan Black family are and target them for the demonstration.
I read she has grown up children with one Museveni's friend with whom they started the gorilla but died in 90s. As seen here, this woman is in Uganda meeting Norbert Mawobe, etc. We can start worldwide campaign against her actions. Marian Black Mafia in Europe working on Museveni's orders. Yo, Marian Black. Era yazze okusinkana no Mawobe batandika okukola emirimu gyabwe ffenne ne batutta bulungi nnyo nga teri muntu agenda kwogera yoyo mukyala gwe bayita Marian Black. Talina mukutu gwa social media gwonna mugutegedde bulungi nnyo. So no, biebyo ebyo. Era kyendese kweri. Mala okuyitayitamu wano ndabe ekyesirese ekyosibagambye. Sameko, saa ziweze. Sawa ziwezi. Alright, kama utu nakuwa, no? Okay. Echa diversion zino, bumuri yanga onbamu chusiza, temubanya, temubamu jie majenga, bazo foka jeno vaina chiba planninga, kumata sula tuli dao, urensong antoni ya ino moko lile mili muje, ejo kuta, no kutuga abantu, echo mchite gide cheko, ni mchiba gambie, and was checho. Kujia kunga mwina che munga bichila te mwina che mumanja information njiba nga wendo njiba wa mwichita gende bulu njinyo mwibane kugubili na mkutu guno mwucha alio mkia wetu teguna malako wa dewishi wakubwa kufuna entumuliti yaba ntubwe batyo mwibane nyo mwibane didayo kubanga mwikuwe mwuri njira tumira nyo bana yugana mwina bali social media bali wane entalo ndala bali kutwita big up bali kutwita mwina mwibane bana yugana bali mwukanada abali mwukanada abacha ino mtuma guguanga big up mwenaba limi USA ama planning a demonstration zenja ulo across USA big up mwenaba limi yu enga mchua ino mtu mwagari guwaga bakola demonstration zenaba aga kuminanya omwezo gunogwe njini wali okwe karakasa sinzigu nga tulu wanyisengkolo yano sefi limiokuwa babantu we need our brothers and sisters to be brought back to courts of law babate so mwenaba agara nyo abali mu Europe abali mu Africa abali mu Asia mwenaba agara nyo nsembe yu abana mwenaba liku social media platform kunu abali kuwenyewe chitabu that is Facebook abali ku Twitter mwenaba linyo mwabali redara abali ku TikTok tokotoko mwenaba liku tokotoko mbala msizaba chagabi mfuzi mwenaba likora sija kufagurunga situ mide kubana yuga na mwena ababe ilawa ababe ilawa ango yonabu wabali nyomu wabali redara buli yomwa kubidako na ambuza ako kumacha ule gulo mutuntu mwena mfako mungeri yonabu wabali nyomu wabali redara mkama wadizo ule moje kubanga nukipi na kubu kezo mwena mbuza kwa ntuwa yejuri chilu unji nyo drone zangizo namba tumideko mwena ba team teacher lumbi mbagala nyo team teacher team chemical ali mbagala nyo die hard zimbagala nyo lumbi broadcasting service tv group zimbagala nyo mwena abanjagala na batanjagala nyo mbatumideko nyo so chisigale nti buli omu agala mwene tu agala kubela mu Uganda mpya buli kimu katu chikula bezo mchitegede bulungi nyo mkama akubila takumila ampera nga imu nsavira nga nange mbasavira haba nonya na mbatumideko nyo mbalavu jomu tambule yo mwono nyabuli soda mwono nyalumbu yeze wendi si chabatia ichu na chiba gamba mutambule mwasika za option age ya kumpa kutuwa mgena buisa mudroni nge mpita kumutuwa mgena buko lachi mmainenga mbagala nyo na mwerenga mzunga mulo za yugane mwajitandika uti mwena chumugenda kula mwagenda kufange nkukunyi kubanga mwuri mwia kaja mwajisemba yo mwuri mbude mwabudisemba yo so imwari mkoze hiti dali kula akula da gano mwuri mmajanda mwena chumusubula kula njilo kwa za mwena bachata mza platform zinja uro mwagana angipato mtuwa ansinkula msiza kwa wale kula aninsima kula msiza kwa gifti wale kula madam na mvawa maandiba mwenda mwumvira mwa mwumvira manya mazimu nyo kula msiza ako mwanyi na za manya wala unagwesi kwa atibwesi kwa tankwa mwena mkwa gara nyo katongole mtu katongole juu ya sinkwa gara nyo espiri ya mwasimu mkwa gara nyo bali ku ground mwena sky soja kutumideko mwena bakula platform zinja ulo mba gara nyo bali kula mwena kusikwa na mstrago tucha aliba anji nyo na bali mkomeo tutanike stroke buto so mwena mwebali kula mwebali kuwela mwagwanga mwebali kutambu za mwichinti kuchino mwebali kuexposing ate mwja ngoko stroke utawa gambe itandi kapu tandi siene yevi kavambu lisayo na chinchigena maso tugena tambu zinsonga zinu mpaka rezina kwa kare uremu na kuruwa kusatu probably kanso kempu mwere mwko wana wawo breaking news nja kusokolo ziba wa nenga mkaba wa kumina takumi na ampera mwegele leze mwebele mwewe ku diversion diversion ni zibabu ulide checha wande chiri wo na kuchimu chitegele nenga chimu ino kumanya nti Uganda wetu se tokota ni msebe ni chimu kubata chimanyi mchitegele mwenye nyo so mwena mbagala nyo mwewe wale kora mwewe wale kwebele damu
mwabali kutambuza struggle. Mwina bakula post, abasasanya information, abakomenti, nga sina chinyiza bagamba. Ndabala vida video zino kumukutu kwa YouTube na mwembagala nyo. YouTube ogena nteka mani nyarumbia friend, uja kuwa zifuna. Facebook uinzo kutawanya utajifuna, na uji sharing ilo mtu. Mwabali kusubscribe, mwabali kubaila ko, mwabali kwa gala information. Ate mwabali kuwebe lilamu. So mkaba wakumi nata kumila mpera, I sign out. Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.